Muhammad Nzirabatini, msajja mkulu nga temira mjobu kulu watano mwa mukaga ngono ya zulibu amu obulwade Byenyingo wabula ngembera jali mutewome sana kabululu. Ntino nono bumutamu jiwa na gundi gana gana amazi dinedeka aliva mpika inza no muta ama mkulu ga jide medeyo mchala nga gambo maiti tuko zetu ya konze zishinari gambi nziba tukende ato wona tukambi chita abantu. Gatu situla, gatu daka. Ono, bwatandika okunyumiza embeera gya wangaliramu. Tolemwa kunakuwala, anti kati Byenyingo n'ebitundu ebitali bimu, byazimba nga takyasobola kutambula. Wabula ono, obuzibu bwe yafuna, bwava okukutambula mu basawo ab'enjawulo nga tamanyi kimuluma, era ng'eddagala libaakozesanga ku bulwadde obutali butuufu, lye limutuusizza ku kino. Amakeri ndagala ag'omukama sinono, obwaffe bwe baleeta mu kyalo, nga simanyi nti eddagala liba lyaggwako. Mwemalo kuwela nga awiyo msijia ni mire mpekenya orunaku za teinikila kumbe teinikila mchini Muhammad siyeyeka wabula tuwagedeko na abalwadde b'obulwadde buno ab'enjawulo ulo nga buli omu akubulira bubumuluma Kubo kaka nyala Byenyingo ishokula bila kuri ya inzo gendo kuzunguka Byenyingo zikaka nyalde enga utacha asobola kuzifunyula wabanda ama vivi ya uri ya gunaga kaka nyalde nga ina funa chigoye chirimazi gabuma Byenyingo kuta nga gawe na munga diita munu uri kuata munga diise nyama munu diko una kutaka kateri yedi nywa ibibadi asoka. Bano bagamba nti abamu bubaviiriddeko okulemalira ddala ate abandi banafuira ddala nga tebalina kye basobola kwekolera. Gambo babiwuka tuguze eddagala ly'ebiwuka bampadde awa tolayongera kuzimba ekyavaamu ne lugenda luka olula nenkeera ngebigeri bizimbi ekyosinga ngenda ngamba ti kati binubiki nga binuma kati musini ya five nalemalira ddala fule Omulangira Junju Asa Kiyimba nga isenkulu w'ekibiina kino agamba nti balina omusawo omuyeka mu ggwanga ate nga akola olunaku lumu lwokka mu wiiki. Waliwo omusawo omuyeka ajjanjaba obulwadde buno lwakuna ate nga naye omusawo olumu asoomoozebwa Okunoonyereza kw'omwaka oguwedde kwalaga nti abantu ebitundu asatu ku buli kikumi balina obulwadde buno wabula nga abasinga tebamanyi era nga bangi babiddwa ne mu basawo b'ekinnansi n'abalala naye nga tebamanyi bulwadde. N'abasawo bennyini ababujjanjaba kingayo mbadde mulabye bannaffe awo nga bannyonnyola oli n'akugamba nti nze najjanjabwa emyaka 8 nga bajjanjaba sikoseera naye nga lwe zaagenda zeeweta kati ate ne bangoba nti kati genda kemulago so kati ekyo kikulaga nti n'abantu bennyini abalina okutuwa obujjanjaba balina information ntono nnyo. Obulwadde Byenyingo tebuwona wabula nga n'eddagala eribuweezaako lya buseere nnyo ng'abalwadde bakoodde gavumenti okubagulira eddagala lino mu malwaliro nga bwe guli ku ndwadde endala. Nti omuntu akozeseza ssente ensaamusaamu mu kwejjanjaba kuno. Ensaamusaamu ayinza okukosa wakati w'emitwalo 7-10 buli mwezi. Kati n'okwawuza ennyo sisobola n'okusitama mpa obuzibu okuyimukawo nsitama naye kati oyimukawo n'okumpa obuzibu n'ofukamira nfukamira naye ate okuyimirira ne kumpa obuzibu. Kuwanga bannango bwavu bukalakasenze olaba ekibanja nkiseera n'ekimalawo lwakugula ddagala
omuntu asobola okuzalibwa ngalina obulwadde buno ngabuvudde ku nnyina abafuweta sigala abafuna obuvune gamba nga mu byemizannyo ne batabujjanjaba n'ebirala byebimu kubisinga okuvaamu obulwadde buno era nga tebuliko myaka oba kikula kya muntu. Lubega Sadat, Delta TV, Amasokolo.